Tusinzira ku Uganda na lifestyle yo katusubire muli bulungi nnyo awulamu mugamba ki. Nze waswa Emmanuel, omfuna ku waswa Emmanuel, Uganda na lifestyle kyo wandikamu ku Facebook. Olike nge page yange eya Facebook, tumitingo kukubanga yeye jude ni awala wagenda awala bachagira ajira. Then byo kuzimbo jafuna banafa ba Rose construction ku 0788875. Ate kuda tumitinga tuogere ebisinga kawo. Kakati walowe ngambe za walowe chipapule cha fulumiziddwa n'ebintu ebibadde biyitingana ku mukutu ogeramu olwo engasaasa n'amakyamu about Juliana Kanyomozi. Jukira Juliana azaala omwana naye omwana Juliana yaleeta obuzibu mu bantu. People are speaking everything they can. Nze ge nasemba okumanya Juliana omusajja we nti musajja w'amaanyi mu ggwanga muno tayagala mwatu kukkiriza mannya. That's why yabisigaza nga biri secret nga bulamu bwe. Naye wali kipapula kibadde nga kiyitinga naawo nga kiraga nti Juliana yawandikira Muhoozi nga complaininga, you know, byali bigambo bingi nga biraga Juliana complainingira Muhoozi olw'okuba mbu Muhoozi yasaba biki yasaba DNA test y'omwana, things of that kind. Nawandika omukutu gw'ebbaluwa gwali muwanvu nnyo, ofuuka njagala obagamba that letter was fake. Ebbaluwa si ntuufu, ebbaluwa teyabadde ntuufu, si ya Juliana. Bano abantu abeenoonyeza bulikes, abeenoonyeza comments nyingi, abaagala okunnamannya ga bannaabwe be bakoze leeta. I don't think that Juliana can wake up one day ne wankubadde ebintu ebintu babisaagirako muganda wange. Abasajja bannamagye bwabanga ebbaawe waddala olwo bitajja kuvaayo kumala ga mukolokota namwogerako, okitegera nti oli mumwogerako is first son w'eggwanga lino Muhoozi. So ebbaluwa yadeyitingana ku Juliana simanyanga complaining olwa Muhoozi bla bla n'ebirala, it is a fake letter. Abagisaasanya mulekerawo era Juliana yavuddeyo n'agenda ku mukutu gwe nga bulijjo n'atugamba bannange, this is a hoax, treat it with contempt it deserves. Na clarifyinga abagamba bannange byemuliko bya kijega bya kisirusiru ebintu mubikwate n'obwegendereza bwetaagisa okukwatibwa, wekitegeera abagenda bansaasanyako olugambo manyasi juyi Muhoozi, it's not true, si bituufu. Mumpe mu respect owekitegeera ebbaluwa eyo Juliana si yagiwandiise, ebbaluwa muntu mulala yagiwandiise n'agikasuka ku kitimba ng'alina bye yeenoonyeza bibye, owekitegeera. Let's give this woman time, ajja kuvaayo era tuba tuba kumanya bbaawe mu butongole ali mutulaga. Juzi mwagenda kuba kifaananyi kya gwana mbu ye mwana wa Juliana, no Juliana mumuleke akole by'ayina okukola, owekitegeera. Time bwe yituuka ng'ali kutulaga omwana ali mutulaga, kuba teri yatuma Juliana kuzaala mwana, teri yamutuma. Teri yamugamba tuzaalire nno, yazaala mwana we n'ebiseera byafuna olubuto, teri yamanya bisibi olubuto la Juliana. Okuggyako ffe abatono, ffe abaalumanyaako naffe twasirika twakirika, owekitegeera twabyogerako katono ne mutatukkiriza ne tubita, naye mwabiraba. Okitegeera Juliana n'asobola okuba nga yazaala omwana we omwana omulungi n'amuteekawo, bwe yamuzaalamu gye yamuzaala yonna ababimanyi babimanyi, abatabimanyi mubireke. Leave this woman to remain with her privacy. Atakule bebyambo bulamu bwe. Watch together, Juliana Kanyomozi. So, mumwe ekitiibwa nga kyabawadde kubanga maze ebbanga nga tayengejinga mu na muntu yenna. Yeberera bibye, yekubira miziki gye, yesilengera bibye. So, let's give this lady some respect. Kuba she's a legend in the music industry. Mumwe budde bwe, abere mbulamu bwe. Muleke yagale n'omwana we gwalina. Ebyomusajja wali bitulaga. Wali byagatulaga omusajja ali muleeta. Naye ebbaluwa gye bamusaasanyaako nfu. It's a fake letter. Temujisoma, temujiona budde bwammwe.